no volume otwagadde kabaka osaanidde omwoyo omutukuvu webale osaanidde ayi kitaffe osaanidde ekisa kyo kirungi osaanidde kubanga otwagadde osaanidde ekiro kya leero otwagadde osaanidde akawungeezi ka leero otusaanidde osaanidde obulungi bwe osaanidde ekisa kyo kisaanidde ng'ennaku z'omwezi 3 olwayi nga kiro ky'abasingo kabaka bakabaka osaanidde taata twaniriza ekisa kye ekiro kya leero olwaleero basingo obwasingo ogenda buleka mabega katonda omukulu akola ebikulu agenda kukola ebikulu yaniriza ekisa kya katonda omugambe taata nange ntuuse ku Bible Empire kabaka osaanidde ekiro kyekino ogenda kukola ebikulu nze nnyo Yesu ddala yaniriza ekisa kya katonda mukwano gwange mugambe kabaka leero nkulosinga sikulosinga na bwasingo wabeewo omukazi agamba nti mukwano gwange ntuuse nze Mukama ekiro kyekino ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna nga kiro ky'abasingo abo basingo ng'obwasingo buleka mu guno mwezi 2021 leero twagala Yesu yaniriza ekisa kya katonda ekyo kitwagala yaniriza omukono gwe n'obulungi bwe mugambe kabaka nkwaniriza oli mulungi osanyusa webale gwe atukuumidde ku mawanga atukuumidde mu disitulikiti mwe tuli atukuumidde Kampala obulamu bulungi taata okikoze taata tussa otuwadde omukka otwagadde webale omuyinza wa byonna webale gwatwagala ffe aboonoonyi tetutuukiridde naye wajja otufiiririra webale tutuke chali haleluya sinza Yesu ayagala n'aboonoonyi mugambe kabaka ntuuse ku Bible Empire mu kisa kyo taata ntuuse ndaba ndi wano yaniriza ekisa kya katonda kijjulewo tojjuzaawo bantu na bibuuzo jjuzaawo katonda olwaleero jjuzaawo omwana we Yesu Kristo jjuzaawo ekisa kya Kristo kijjule mugambe taata wange ntuuse obulungi bwo ntuuse nannyini kisa ntuuse olwaleero ntuuse ku Bible Empire kabaka buli ekibadde kikutta omukyala kikoma leero olwaleero ekibadde kikutta omukazi kikoma ng'ennaku z'omwezi 3 kikoma leero ng'ennaku z'omwezi 3 ogwokuna 2021 tekiridda baako kyosiibula leero mukyala gwe baako kyosiibula ekiro kya leero njagala owulya ekisa kya katonda bambiyita omwoyo omutukuvu atwagala ffe aboonoonyi kutufirira Yesu jali ekisa kya katonda ekiro kya leero mukyala muliira buli ekibadde kyakwata omukazi tugenda kukkiriza mwoyo gumu ogwo gwatuweebwa mukwano gwaffe olwaleero kisigala mu gwakuna 2021 olwaleero mukazi gwe buli ekibadde kyakwata n'omusajja oyo ayise mu kamooli ekibadde kyakwata kisigala mu 2021 ng'ennaku z'omwezi 3 tekikulosinga naawe akwagadde okitegedde yaniriza ekisa kya katonda obugumba busigala wano obugumba obwavu busigala wano okusoberwa mu bakyala kukoma wano wangi
abalaba ekisa. Yesu tuli sinza sinza ze ningaze okweropa olwaleero mu kisa kya Katonda. Mpulira ningaze okweropa tituli ba Yesu tuli ba Sitaani ne tusenguka. Atanasenguka senguka. Tuli ba Yesu twali ba Sitaani ne tusenguka. Hallelujah. Tuli ba Yesu olwaleero tokyali muddu wa ndwadde wa bwavu wa bwasingo. Senguka. Osenguka leero. Webala omwoyo omutukuvu obwa Katonda. Yes Lord. Tulira wamu naye emirembe n'emirembe. Kulikayo ku mulimo. Kulikayo ku mulimo mukwano gwange. Obwakabaka sinza obwa Katonda tulivugira wamu naye. Emirembe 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 n'emirembe. Sinza mukwano gwange abadde yeeraliikiridde. Emirembe n'emirembe. Oba bakuwa gundi oba bakuwa ki mu ddwaliro olwaleero kireke ne bagamba nti oli oti. Olwaleero nannyini ddwaliro agambye emirembe n'emirembe. Sinza emirembe n'emirembe. Sirina tendereza kabuye. Haleluya. Wabula ntendereza. Akikoze olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 ogwokuna. Akikoledde omukyala mu wiiki y'abakyala. Haleluya. Togenda kutegeera ng'osinza. Togenda kutegeera amaziga bwe gagenda okugenda olwaleero amaziga gagambe na buli ekibadde kyakwata ku byange bayibayi nkulosinga leero. Tendereza. Mwana gwe sinza Katonda. Ebintu byonna bivaawo nga emmeme eyo giwadde nesinza. Ate n'okkiriza n'omutima gwo. Abasheyalinga ekigambo kya Kristo Mukama abampeera omukisa. Olwaleero siibula baako kyosiibula. Olwaleero tekiyingira ogwokutaano. Tugenda kikulosinga mu kisa kya Katonda. Haleluya. Tenda sinza. Munnange oli mu kusinza omutonzi w'eggulu n'ensi eyatonda ensi eyo gy'olimu. Sinza munnange osinza. Tosinza wa disitulikiti y'ewammwe. Tosinza chairman w'ewammwe. Tosinza kansala oba MP. Naye osinza omutonzi w'eggulu n'ensi eyakola eggulu eryo ly'olaba. Sinza. Omanyi bw'osinza gwe. Mwana gwe tosinza sisitawo mama o taatawo.
sinza katonda agenda kikola. Mukyala muliira. Mukyala muliira. Mukyala muliira. Sinza katonda eyakola amawanga gonna. Sinza katonda eyakola bano abakyala n'abasajja bali ku Bible Empire. Morini olwaleero sinza nnyo. Olwaleero sinza nnyo Morini ejaman. Sinza nga bw'otasinzangako olwaleero. Olwaleero sinza owulire nga ekisa kya Katonda kiri ku ggwe. Olwaleero sinza. Olwaleero bisigala wano mu Gwokuna 2021. Sinza mukwano gwange. Pute sinza. John sinza mayibulanza. Olwaleero buli wabadde olina ekibuuzo sinzaawo. Sinza. Omugambe bisigala wano taata. Sinza. Atuhairwe sinza. Olwaleero buli singo sinza akikoze Mukama. Olwaleero yaniriza ekisa kya Katonda ng'osinza. Buli ekibadde mu bulamu bwo mukwano gwange. Singozana, singozana, singozana. Sala babiri esinza. Sinza. Sinza akikoze. Akumazizaako Ogwokuna sinza. Olwaleero akumalizizaako Ogwokuna sinza. Hallelujah. Bw'otyo bw'ogenda okumalako obwasingo. Ennaku zigwe n'emyezi gigweyo. Ziweddeyo. Since. Yimba Ozana. Olwaleero yimba Ozana. Akulese mu lwaleero. Yimba Ozana. Mwana gwe kikkirize. My sister kikkirize gwe ayisinza. Wabeewo omukazi abadde talabanga ku mwana. Olwaleero agambe nti obugumba bayibayi mu Gwokuna 2021 siri muddamu. Olwaleero sinza. Singo yabanga talina mwana. Nenda kinnyonnyola mu maaso awo. Mwana gwe sinza. Tusinza omutonzi w'eggulu n'ensi. Ffe tetusinza nte. Tusinza Katonda eyatutonda. Sinza akikoze olwaleero. Kyonna ky'obadde olabanga ekibuuzo mukwano gwange kikoma wano mu Gwokuna leero. Enti oli mupya. Sinza mwana gwe. Gwe mwana gwe sinza. Sinza omutonzi w'eggulu n'ensi olwaleero. Sinza. Togenda kuddamu kulaba ku bwavu mukazi gwe. Wiki y'abakyala sinza. Okitegedde. Singo sinza nnyo mukwano gwange bukoma mu Gwokuna leero. Leero ennaku z'omwezi 3 Ogwokuna. Agenda kukola ekigambo ekijja. Tokuloosinga na busungu. Tokuloosinga na kibi kyonna. Sinza mwana gwe. Tusinza Katonda. Mwana gwe tuli mu kusinza Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi. Ekiro ky'abasingo abasinza Katonda. Ng'obadde mu mbeera nga ya bwasingo. Si mukyala yekka. Waliwo embeera nga ya bwasingo. Ng'oli singo mu byenfuna. Sinza. Ng'oli singo. Baako ky'osiibula Justin. Olwaleero ennaku z'omwezi 3 April. Sinza olwaleero. Olwaleero sinza wabeewo ekigenda. Olwaleero 30th. Omwezi olwaleero tukizudde buzuuzi nti ebyaffe byonna biri mu musaayi gwe. Olwali tukizudde nti olwaleero agenda tunaza tutukuze atuwa obuvumu.
singo sinza. Sinza. Waliwo singo nga kyewetaaga. Yes. Mukyala muliro booliwa. Waliwo singo munnange nga muli bafumbo naye nga muli singo ng'eriwo temwogera temuyina ssanyu. Oh, sinza omukyala omufumbo ali eyo naye nga spiritually oli singo. Lokeya sinza nnyo. Yes. Mugambe ekizudde nze gwasobola. Munnange ennaku z'omwezi leero 3 ngamba ndukuvire ku ntono. Kyonna ekibadde kyakwata omukyala mu wiiki y'abakyala kikoma leero n'abasajja abawaguzi abali mu kamooli. Olwaleero n'ekyomusajja oyo agambye nedda Katonda si w'abakyala bokka nange kampulirize saaviisi eno nange mbeeko kyentoolamu. John olwaleero kikoma leero. Kyokka bannange tone naye akiwulidde. Kikoma leero my brother tone. Kati agenda kwambaza buvumu. Olwaleero onywa amafuta agagenda okumazaako ogwokutaano. Naye ekiro ky'abasingo abakkiriza Katonda nkizudde. Ani akizudde nti kiri mu musaayi gwe. Abakizudde eradde bannyabo ne bassebo. Akizudde nti kyoyagala kiri mu musaayi gwe eradde nnyabo. Jasitini eradde nnyabo. Webale Yesu. Webale. Tukizudde taata. Tukizudde. Yes, Lord. Wabeere wabiteeka mu musaayi gwe kubanga abisobola. Byotasobola abisobola. Ebikuyinza abisobola. Yaniriza owaye yaniriza gloria. Akizudde. Omubwati. Munnange kiri mu musaayi gwa Yesu. Esther sinza kiri mu musaayi gwe. Musinze akakonda Esther sinza Mukama. Olive Moses Nanyanzi Shamim. Babiri Sara. Mugambe biri mu musaayi gwe. Taata nkizudde biri mu musaayi. Olwaleero amanyi gange n'amagezi gange n'obuwanguzi bwange biri mu musaayi. Aizo my brother. Taata nsanyusa okulaba ku Bible Empire. Kizuule buzuuzi kyoyagala kyonna kiri mu musaayi gwe. Kiri mu musaayi gwa Yesu. Tumawulirayo ne wano. N'okuzaala sex emu ey'abaana. Single. Yes. Ensi yonna etulaba twakizuula dda kyetwagala kiri mu musaayi gwe. Kyonna kyoyagala kiri mu musaayi gwa Kristo. Njagala osinze olwaleero mugambe taata nkizudde kyonna kiri mu musaayi gwo kubanga waliwo olugendo lw'engenda okutambula. Yesu yeebazibwe bannange. Yesu yeebazibwe. Luno olugendo lw'ogenda okutambula luli mu musaayi. Luli mu musaayi. Ensi yonna wano waliwo abakyala bali Germany, bali Netherland, bali UK, bali mu America, bali ebuwalabu bwonna. Ekitegeeza kyetwagala kiri mu musaayi. Olugendo. Yes. Olwaleero waliwo omukazi singo agenda omukwasa olugendo. Olwaleero njagala otule kunyonyola singo. Yes. Mugambe taata olugendo luno nga nva mu bwa singo nga nva mu bwavu nga nva mu kusoberwa. Olwaleero wali agambe nti olugendo luno lwengenda okutambula kati nga ndera ku baana Yesu. Taata olugendo luno nyweza nga nfunye omusajja gwe simanyi gwe saakula naye musanze ayina emyaka 35. Yes. Mu lugendo.
mu lugendo atambule naawe taata owaye namusanga ali myaka 2 saakula naye saamumanya naye mugambe mu lugendo luno lwengenda okutambula Yesu nsisinkanye omusajja mu lugendo lwo lumukwase mukwano gwange. Yes, webale Mukama mu lugendo luno lumukwase. Olugendo luno Joani kisakye lumukwase wali gwagenda okusinkanya nga temwakula mwenna kyokka olugendo luno balemererwa ne babuvaako naye olwaye bakomawo lunaku lwabasingo. Mu lugendo luno waliwo olugendo lwogendako ng'ogenda kufuna baziyita batya PhD kyokka bannange ng'ogenda mu lugendo lwabya PhD bannange oluzungu lwa tone PhD. Katonda takuwanga PhD yokka akwene PhD y'obufumbo n'ebyenfuna akulira n'ey'obwobulamu masters lankanga z'amagye. Webale Yesu webale lankanga mu lugendo munange tusanyuse ekisawo ekibi mugambe taata tambula nange. Can you imagine? Saba Mukama ompa amaanyi. Waliwo olugendo lwetugendamu linda service tuula maaso leero totuula mabega gy'obongotera gy'osumagira totuulayo. Olwaleero mu lugendo luno mu kiro kino ekyabasingo singo si butafumbirwa naye waliwo singo tuula wano. Kanfube taata katufube. Yes, katufube. Yes, taata. Yes Lord, fuba katufube. Webale Yesu. Ekiro kino ky'abasingo obwasingo bw'obukuliwa. Yes Lord. Oyinza okuba olina ensawo naye ng'ensawo zo ziri singo. Kyokka Yesu. Osobola okuba n'ensawo nga mukyala gwe okwata ensawo naye nga ziri singo. No money. Olwaleero kanfube. Webala Omwoyo Omutukuvu. Munnange tuli mu ssanyu kubanga tunonye essanyu. Olwaleero tunonye essanyu ate tukurosinga ogwokuna tuyingira ogwokutaano. Yes, awawakanirwa fuba mukwano gwange. Yes, ukeoli waliwo basingo nga mu butuufu okyali singo mu bupangisa. Eyo ennyumba si yo kyali singo. Tula ku Bayibe mpa ekiro kya leero nkunnyonnyole Omwoyo atambule. Mu lugendo taata ontuuze kumpi naawe. Taata obeere kumpi nange. Taata mu lugendo luno obeere kumpi nange. Taata wano mu nsi mwendi obeere kumpi nange mu lugendo luno. Mwana gwe omugambe taata ontuuze kumpi naawe. Taata ondere ng'omwana. Taata ondabirye ng'omwana. Mu lugendo luno ndabirye ng'omwana. Ontuuze kumpi naawe nga bwe ntudde kumpi ne mukyala muliira nange ebiro bituuke mu lugendo luno. Mukama nange mu lugendo luno akutuuze kumpi. Oyagala atule kumpi. Oyagala mulaba ng'ali kumpi.
ompamanyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Nga tugenda mu kigambo kya kuyiga olwaleero. Mugambe taata ntuuza kumpi olwaleero. Olwaleero ntuuza kumpi nga nsomoka. Taata ntuula mu maaso olwaleero kumpi. Mugambe kumpi nawe. Mugambe. Nga bw'oyagala okutuula kumpi n'omwami wo. Oba mukyala wo. Mugamba awo Yesu. Waliwo ayagala okutuula okumpi ne documents ze. Yes. Kumpi. Mugambe kumpi. Musavise no kumpi. Ekiro kya leero kumpi. Akawungezi ka leero kumpi. Tata kumpi ng'onsomosa kuyingira omwezi omupya. Webale Yesu. Kumpi nawe. Ekiro ky'abasinga omukwano. Obwasinga obukoma mu mwezi gwa kuna mugambe kumpi. Mugambe tata kumpi. Kumpi. Musavise no kumpi. Tata ndi wano kumpi. Kumpi. Tata. Awo. Nange na wasanga simanyi nti muyimbi. Tono birabye. Nali simanyi nti muyimbi. Buli lunaku ndaba y'ekitone. Sembera kumpi ne Yesu. Kati waliwo anyiize baseka ti enensi ekyalimu okuseka fe abali mu Kristo tuseka. Waki baseka? Munange tuseka kubanga tulina Yesu omulamu. Muyite kumpi nawe. Webale Yesu. Webale. Onsembeze. Baseka kumpi. Tuli kumpi na Yesu. Kyobala batuseka. Tata webale. Otusembeze fene kiro kya leero. Osembeze Bible empaya yonna. Kitango otusembeze mu kisa kyo. Webale. Onsembeze. Webale. Olwaleero mugambe fuuka nga Maria Tavala. Abeera kumpi ne mami oba ne daddy. Mugambe tata nsembeza kumpi. Nsembeza. Tata nsembeza. Ekiro kya leero nsembeza. Tata buli ekibadde kyagaana nze nkusemberere. Tata kireke mu mwezi ogwokuna leero. Tata singira nakyo ogwokutaano. Jayana. Agolola omukono gwe eri abawala abali mu nnyumba z'Abawalabu. Ng'owaguza ng'oli ku Bible empaya. Muswawu mweno ng'owaguza. Akusembeze kumpi. Webale. Akusembeze. Kuba wakusembeza bigenda kwanguwa. Kumpi nawe. Munange ekyo kisa kya Katonda ky'owulira w'oli. Ekyo tebagula na ssente. Kiri awo w'oli kati. Mugambe kumpi. Kumpi Yesu. Awo mu nnyumba yo. Awo ku mulimo gwo. Awo mu nsi mw'oli. Kabaka taata abawala bakuyita. Abasajja bakuyita bayisemu mukamoli mu wiiki y'abakyala. Taata sembeza abakazi olwaleero. Taata mu lunaku olwokutaano kumpi. Ogolole. Kumpi nawe. Yes. Yes, Lord. Agolole. Yes. Onsembeze. Kumpi nawe. Ogolole omukono gwo. Onsembeze. Kumpi nawe. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Katonda omulungi. Ayi Katonda omulungi tukwebaza olw'ekiro kino okoze birungi byereere.
osaanidde ku namulondo oyo kubanga okola by'amaanyi. Kumpi naawe mukwano gwange wetuze, kumpi naawe wetulabira essanyu n'ettendo. Mukwano gwange Yesu wayogera nti ekiro kino ky'abasingo, naye mpulira mu mmeeme yange ng'okigaziya nnyo. Osaanidde Yesu, osaanidde Kabaka abakabaka. Tuggulawo amatu gaffe Mukama okulya okuva gy'oli, tulye tunyigire tukute ekiro kya leero mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Kitange twewaddeyo nga Bible Empire yonna, tusisinkane ffenna mu nsi mwonna we tuli wonna wuwo. Taata, tusinza ggwe omutonzi w'eggulu n'ensi, tetusinza Katonda w'ekyalo ekimu oba Katonda w'olusozi olwo, naye tusinza ggwe nannyini nsozi, nannyini mayanja, nannyini ekyo kyonna kye watonda ekiramu. Katonda gwe yatonda ffe, gwe tusinza, gwe tusembeza. Tusembeze kumpi ekiro kya leero mu saaviisi eno, okole ebikulu eby'amaanyi. Wagamba tusinze nga tutende ng'erinnya lyo. Mukama, tukikola buli lunaku. Osaanidde eri abakazi, wiiki eno y'abakyala, naye Mukama era omusajja asitudde okukkiriza, naye tumusabiramu ekinene eky'amaanyi, kubanga akkiriza nti newankubadde bakyala Yesu totusosodde, nange kantuule wano. Taata, emmeeme yange ogiriise ekkote mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Taata, jangu weegulire ekitiibwa mu linnya erya Yesu. Jangu Omwoyo Mutukuvu otambule eri abakazi bonna n'abasajja abo abali mu saaviisi eno. Mukama, tobaleka kyekimu. Taata, ekiro kino ky'abasingo mu wiiki y'abakyala ku lunaku olwokutaano. Kitange nga lwe lunaku olukomekereza omwezi. Kitange, buli mukazi yenna abadde mu bwasingo oba buli muntu yenna abadde mu bwasingo nga waliwo ekimubulako. Kitange, olwaleero ekibadde kimubulako nga kibadde kyamukwata, kekikome omwezi guno, kifundikire omwezi guno, akulosinge ayingire omwezi ogwokutaano, atambule ng'agenda gye kiri. Ekyo ekirungi mukwano gwange Yesu, ekyo kiwamutondera okubeera nakyo oba okufuuka. Ayi Omwoyo Omutukuvu, tambula mu saaviisi eno, weegulire ekitiibwa n'amatendo. Tunaakusinzanga, tunaakugulumizanga emirembe n'emirembe. Amiina era amiina. Era dde bannyabo ne bassibo, nsanyusa okulaba olw'ekisa kya Katonda. Yeebazibwe Katonda akukuumye. Oyo agenda okuleka amaziga, agenda okuleka obwavu, agenda okuleka agalooto, agenda okuleka buli mbeera mu mwezi guno olwaleero. Olwaleero, my brother, my sister, tukurosinga obwavu, ebizibu, ennaku, okubulwa. Haleluya. Leero tugenda kurosinga ebibadde byatukurosinga, ebyaleeta obwavu n'amaziga mu famire yo nga tomanyi. Leero tugenda kurosinga, tugenda kuyingira omwezi, ogenda kulaba ekisa kya Katonda mu nnyumba yo, mu baana bo, naawe singo. Ekigambo singo, mpulira Omwoyo Omutukuvu annyinyonnyola bulala. Amiina. Oli singo, baali badde babikulabye, naye ng'olina emmotoka, n'emmotoka togirina. Oli singo, waali badde olina ennyumba, naye ennyumba togirina. Okitegeera? Oli singo, olina obwasingo bw'olimu. Yeebazibwa Omwoyo Omutukuvu abikula ebuziba, n'atutunuza ebuziba. Oli singo, wayingira obufumbo, naye munnange oli singo, toyina mwana oba toyina baana. Oli singo, wayingira obufumbo ne toyina ssanyu. Oli singo wa ssanyu. Oba ntegedde mukyala muliira. Haleluya. Tusanyusa obbalaba olw'ekisa kya Katonda. Mu ssomero naffe tuli baki? Bayizi. Tuli bayizi mu ssomero erya Kitaffe ali mu ggulu. Naye yatulondamu okubeera aba prefect mu class. Kati tutuddewo olw'ekisa kye ayogere nnyo, asumulule nnyo olwaleero okurosinge, oyingire omwezi ogwokutaano, ogenda kujja ng'ojjukira gye tuvudde, ogambe mu butuufu, Mukama weebale gwe yaleeta Bible Empire. Haleluya. Kati no kankunyumize
katunyumye Oluganda mugamba nti lunvire ku ntono wavumbirwa be Masaka olina okutandika okugereesa. Haleluya. Obulamu buno bwe tulimu webaze Katonda nti oli mulamu. Olwaleero si maamawo si taatawo si kyalo kyewammwe nti kyekikutuusiza olwaleero. Newankubadde okaaba amaziga gatya otuuse ng'ennaku z'omwezi 3 ogwokuna kiri gwe kusigaza kikadde na busungu na butaagaliza na futwa nange kyekigenda okulemesa okulaba Katonda. Naye bw'onoobireka n'omubi ne waba abadde akujooza atya mukyala muliira n'obireka n'otunuulira Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi surely tiikinga. Nsumba tugenda bisomako ebintu ebyo biri mu Bagalatiya. Tugenda kusomawo okitegedde ebikolwa eby'omubiri n'ebibala eby'omwoyo. Kati oleka ebikolwa eby'omubiri kiki Katonda kyakuwa n'oyambazibwa ebibala eby'omwoyo. Atenderezebwe Mukama omwesigwa. Amiina. Njagala nkubuulire onsinga obunene onsinga n'emyaka onsinga n'essente naye ky'olina kiriko limiti. Sente z'olina zirina we zikomera ogamba nti nzito wa ssente bwe ziti nzito wa kawumbi. Ontegeera? Naye ekisa kya Katonda kisinga akawumbi. Tekiriiko price tag. Olwaleero tuzze mu kiro ky'abasingo nti olugendo luwanvu lwennyina otambula. Mukama tambula nange. Mpulira mukyala muliira. Nkwegayirira otambule nange. Njagalayo omukyala achenjinga mind ye mu bintu by'ensi. Katonda atambule naye. Olugendo luno lwengenda okutambula olugendo lukusanza omuntu omukulu nawamatuka eri mu kibinge nga nange bankulize kawempe. Tone kati tufaanagana n'ono Yesu bulungi oyo afa n'ebiro bigenda kutuuka Tone nga mufaanagana. Amen. Hallelujah. Johnny, ebiro kubanga luno lugendo luwanvu lw'olina okutambula. Ogenda kutandika okutambula nga ne munno mufaanagana. Amina. Can you imagine? Waki tetusinza Katonda oyo? Luki yakubye mu ngalo. Akoze ati. Amen. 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 Hallelujah. Ekisa kya Katonda n'obulungi. Sanyu. Okitegeera? Sanyu. Mirembe. Ziwa owulidde? Twerabira okusaba ekintu ekyo. Nogamba Mukama mpa ssente mpa kino mpa omwami mpa bino ne weerabira okusaba essanyu n'emirembe. Ebyo bye ekintu ekyo n'obanga ozirina omwami n'obanga omulina nga toyina mirembe. Yogera nze ntudde kakeeka mpuliriza. Nga toyina mirembe nga toyina ssanyu musumba. Ombuulirira ntudde kakeeka. Omwami obanga singo kanti koze olunaku lwaba singo. Buli obanga toyina mirembe nga toyina ssanyu obeeranga singo. Kubanga toyina mirembe munno Katonda gwe yakuwa takuwa mirembe takuwa ssanyu. Gy'okolera toyina mirembe toyina ssanyu. Obanga singo. Yesu yebaziwe. Amiina. Ngira nkyatudde kakeeka. Yesu Kristo yebaziwe. Amiina. Mukwano gwange gwa ndaba. Tuyina Katonda omulamu. Hallelujah. Akola obujulizi. Amen. Wow. Tuli mu nteekateeka olw'ekisa kya Katonda. Amiina. Tugenda kutandika okuwa obujulizi. Wow, Yesu.
kubanga aleeta ssanyu n'ajjawo ennaku Sanyu. byolaba nga bibadde byakwata obulamu bwo. Njagala tukyuse olwaleero tugenda kusoma bayibuli naye katandika butandisi. Amiina. Ensi eno weetaaga essanyu naye essanyu balisimawa Alice? Ontegedde? Essanyu balisima mu Katonda. Baana mmwe ensi yeerabira. Naga ensi enfundiridde. Naye wali otunuddeko ku ggulu n'olikwasa ebibyo n'omugamba Mukama wange mpa amagezi mpa obununuzi wano sisobolawo n'akuwa ekyo. Ontegera bulungi. Twerabira ne tulaba nga ffe abeetonda. Naye by faith osisinkana omuntu gw'otaakula naye ne munfuuka abagisu ne babeera mulaavu. By faith n'osisinkana omuntu era n'okkiriza n'omutima gwo to be your prayer pattern. Hallelujah. Nabeera prayer pattern awo. Hallelujah. Tena mugukola bulungi. Amiina. Hallelujah. Abatandika nga muli babiri ba prayer pattern mugenda okulya nga bw'omali atavala buvaayo. Asante Yesu Kristo yeebazibwe. Amiina. Musumba. Olabe byonna byetwogera ebyo. Bale nkusaba. Tokoleke njiraba. Kakkana lindako tugenda kusoma bayibuli naye abantu bamanyi nnyiririza bayibuli naye babulwako omwoyo mutukuvu okwogera. Era olunyiri alusoma n'alulaba mu bayibuli alusoma bulijjo ne mu kyaki etaano ze yakatambulamu olwale baalusomye. Amiina. Okitegedde? Naye waliwo bayibuli eno yewandiikibwa ge maaso go. Kino kyolaba kati abantu balina amaaso ga mirundi ng'etaano galaba essabo nga we wali obununuzi ye nava Katonda n'oyagala omubuuza munnange baakubajjira mu ssabo ki ne kimulema okuddamu n'omugamba nti waggulu eyo kimanyi nti waliyo Katonda. Ekyo waliwo amaaso kati ng'agange situukiridde naye nfuba nnyo. Obwesigwa bwange na buli kyonna kyempitamu oba ntambula misana oba kiro oba bye ndowooza ndowoozenga ne Katonda. Ontegeera bulungi? Mukyala gwe azze mu kiro kya leero essuubi liri mu Kristo. Kabyoleka ekibi n'okita amaaso go ne gakyusa okuva ku kibi ky'okola ogenda kulaba Katonda. N'omwami oyo gw'olaba akikinadde ng'enswesa ejjere agenda kukakkana tolimanya kimukakkanya. Ne bw'anaakola ebikunyiiza gwe n'osigala n'ogamba sigoba mwoyo wange mutukuvu. Ekyayambala omusajja kigendamu wabadde akikinadde ng'akaswa akasejjera agenda kukakkana. Okitegedde? Singa kankubuulireko kino olwaleero singa nnyomba naawe n'oyomba n'ennyomba n'oyomba oba n'olaba nga waliwo omukyala najja mu paakingi n'enzikirira ne mulaba n'agenda n'enkomawo n'ombuuza ani oyo tebikwatako. Pulira bulungi. N'akomawo ogwokubiri n'enzikirira n'embeeramu essaawa namba mu mmotoka ye
Ompulira bulungi. Mpulira ssebo. Otuuka ekiseera singa otandika okukozesa force n'otasigala mu kisa kya Katonda owulira mukunange. Mpulira ssebo. Mpulira. Ekisa kya Katonda kino kikuumibwa Mukama wange Yesu. Omukyalo oyo ajja wano osobola omugobawo ng'okyali waggulu nga tokkiridde. Ompulira bulungi. N'omugobawo mu ssaala n'ogamba emmotoka eyo teddanga wano bwe mba nga kye bakola n'omwami wange sikimanyi. Ompulira omukyala ali mu kisa n'agamba nti omukyalo oyo kyonna kye bakola n'omwami wange nga tebakinyingizaamu akola ki? Owanika mikono wa n'otunuulira ani? N'otunuulira Katonda. Nze essaala ngisabira ddala omuntu yenna kasita yeegatta n'omwami wange ne babeera nga banyumya nga sigirimu emboozi. Agenda okulaba omuntu yeekyanze tamanyi nti nayingidde ekisenge n'enfukamira ne mugamba ssebo I disconnect that connection. Owulidde abakyala baagala okubeera mu byonna? Kubanga tuli muntu omu ate lwaki oba onkweka? Okitegedde? Okulwana n'okuyomba naawe. I just pray to my God and I disconnect the connection. Ogenda okulaba omuntu akwekyangirako taki. Abakyala bali mu kuba mu ngalo wamamami bazikuba mukube nnyo bannange. Naye Yesu Kristo yeebazibwe. Amiina. Amaaso gano agafa ag'omwoyo n'ag'omubiri. Yes, Lord. Tukatunuuliza nnyo ebintu ebiri mu mayina naye essaawa nesigala ng'etambula. Ontegedde? Essaawa teyimirira. Abantu abamu omaze emyaka e Bulaaya essaawa teyayimirira. Okitegeera? Yasigala etambula paka Mukama Katonda lwatuuse ebiro n'akuleeta ku Bible Empire. Nti mwana wange buli ekyabadde kyakusomoka kisomoka. Tekigenda kusomoka gwa leero. Ompulira bulungi. Omukyalo ono ampulira bulungi. N'omwami ono yatudde mu katebe eyenyigiriza katebe bw'ati. Ensi eno gye mulaba nnyangu okuyitamu ne tugizibwaza. Ndabyeko abantu nga babagambye nti olina obulwadde bwe buti n'abugaana. Nze siri mulwadde, Katonda wange mulamu. Hallelujah. Siri singo olwaleero nva mu bwa singo. Ndayira Katonda omulamu ogenda kubeera tugenda kusanga ng'ofunye base beam mukyala gwe. Yes, Lord. Singa okeera n'oyimirira n'okukkiriza n'oleka ekibi. Katusome Bayibuli. Hallelujah. Yesu Kristo yeebazibwe. Mukama tusaba otuwakadde. Bayibuli etugambye mu Ebbulaniya. Ebbulaniya 1:9. Ebbulaniya essuula esooka olunyiriri olw'omwenda. That is Hebrews. Yes. You have an English Bible. Bayibuli etugambye nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Kyokolekaawo. Wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Buli woyagala obutuukirivu si kukyawa bujeemu bwokka. Obujeemu bwe buno mukyala muliira. Omukazi ayagala kufumbirwa naye bakyamulozaako. Alinga munnyu gwa ku mmeeza. Ekitegeeza okyalimu obujeemu. Naye bw'oyagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu automatically waliwo ekigenda okukolebwa. Olwaleero w'abasingo tugende mpola tuli mu kulya njovu. Singo agenda okuva mu bwa singo. Haleluya. Ogenda kuleka obujeemu
bwonna. Wow, sebo. Amina taata. Soma Bayibuli tugende nga tukiva ku kifi ku kifi. Bayibuli etugambye mu Ibbulaniya essula esooka olunyiriri olw'omwenda nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Soma. Katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'okusanyuka okusinga bonna. Katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'okusanyuka okusinga bonna. Kusinga bonna kitegeeza ki? Mukwano gwange abagole babaaba bano abantu 5 yayagala obutukuvu n'akyawa obujeemu. Katonda amufunyeko amafuta ag'essanyu ng'ogattibwa n'omwami oba n'omukyala. Kyova olaba nti akuwadde essanyu okusinga bano boolaba bakwetoolodde. Oba ontegeera bulungi? Essanyu liva mu kukyawa bujeemu. Tusobola okubuulira byonna naye nga mukazi gwe otudde ku bujeemu. Gwandaba wano nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Buli byonna tuli byogera emirembe n'emirembe, amiina. Naye kyawa obujeemu mu ggwe. Olwaleero obujeemu buleke emabega. Shuwa bino ebirala bigenda kujja. Byonna ogenda bifuna singa onooleka obujeemu mu ggwe. Ensi yajeemera Katonda, njeemu ne Katonda. Shuwa ddiru bannange njagala mulabe. Kino nkyogerako olw'ekisa kya Katonda. Ensi n'ensi ekulu abantu bali mu kufa India. Naye tusaba Katonda alokole abalokole. Ate alokole ensi yonna. Guno si muzannyo. Era katutwaleyo akaseera kano nga ngenda okwogera ku kintu kino. Ayi Mukama wange nannyini kisasaasira. Saasira olokole abantu abo bategeere nti oli ku Namulondo oyo olamula. Bakatonda be beegunjizaawo baava ku Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi ne basinza ebirala. Tuli mu kiro ky'abasingo. Naye Mukama wange saasira. Saasira buli muntu yenna eyajeemera eddoboozi lyo. Abantu bafiira ku street mikwano gyange. Obiraba ku simu, obiraba ku TV yo. Katonda omulungi yakka. Bakazimwe Katonda yakka. Musajja gwayise mu kamuli Katonda yakka. Yensonga lwaki otulaba twogera buli lunaku ku bulungi bwe mukazi gwe kyawa obujeemu. Hallelujah. People are dying like nothing. Kyawa obujeemu obukulimu. Tulabe Katonda ate atuwa obuwangaazi. Yagala Katonda omu. Waliwo omuntu wali yeebuuza obujeemu bwe buliwa n'obutuukirivu bwe buliwa. Tusomeko mu mbagala. Sokolekaawo mukwano tugenda kusoma. Tugende mpola mpola tuli kulya gundi njovu nene. Owulira? Tugenda kusomayo buli wonna oyagala tugenda kusomayo. Naye njagala owulire wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Okitegeera? Nkyalamuliira. Wakyawa, wayagala, weeyawula mu balala. Weeyawula mu babi. Weeyawula mu bamalaaya. Weeyawula mu babbi. Weeyawula mu bataagala. Weeyawula. Kino kizibu nakyo nkakyogere. Weeyawula mu batawaayo n'owaayo mu maaso ga Katonda. Eyo kwe kukkiriza okusinga.
wajjamu obujeemu mu mutima gwo n'oyagala obutuukirivu n'ogamba mukama wange ekimu eky'ekkumi nfunye omutwalo gwange emeka 1000 lwange luluno n'ekiweebwayo kyange kikino. Abantu kye batamanyi nti be basigaza ekinene. Katonda yatwagala ffe tusigaze ekinene. Wayagala obutuukirivu. Katondawo kyavudde akufukako amafuta ag'okusanyuka okusinga banno. Obujeemu ensi egenda n'eraba nti mukyala mulira nti abantu kiri kyalina kigenda mu muggwako. Tuli mu basingo. Olugendo lw'ogenda okutambula. Olugendo lw'ogenda okutambula. Waliwo by'ogenda okukyusaamu lw'ogenda okulaba Katonda Nansimbi Pulosi. Ne bw'oli bikola emirundi emeka. Omusumba oyo ali kulimba. Oba omuweereza wa Mukama oyo ali bakulimbye. Buli wokyawa obujeemu muggwe n'oyagala obutuukirivu. Obutuukirivu bwe buli kwe kwagalana n'oyagala kwe kwagala Katonda omu yekka. Okitegedde? Mulabye omukyalo omwetowaze awuliriza bba, awuliriza kubanga mu maka omwami kimaleeyo kyogere ensi ekulaba nabo bakitegeere bano basinga olwaleero. Jogera nnyo tuyogera kaama kati tuli mu kuwulira njiri. Omwami gwe mutwe gw'amaka kubanga akiikirira Katonda. Kiddemu. Omwami gwe mutwe gw'amaka kubanga akiikirira Katonda. Mutesi mwongeze ono. Haleluya. Omwami gwe mutwe gw'amaka kubanga akiikirira Katonda. Okitegedde? Era abakyala kitugwanira ffe okugonda mu maaso g'ababaffe. Ddamu ekigambo ekyo. Abakyala Pulosi akitegeere. Okugonda maaso g'ababaffe kubanga omwami gwe mutwe akiikirira Katonda waffe. Gundi akiwulidde. Gwe tusinza. Aneti Kakoza akiwulidde. Kiddemu kumumpulira omwoyo mutukuvu agamba okyogere. Omwami gwe mutwe akiikirira Katonda. Era naffe abakyala kitugwanira okugonda. Kibala kya mwoyo ekyo. Obujeemu tuzeeyo ku basingo. Abaali nga si basingo ne bafuuka basingo. Walina obujeemu mu lugendo lwo. Eyiza bwali ku mwami oba bwali ku mukyala. Okitegeera? Amina. Nze wengo. Wayingira amaka nga oli nze wengo. Omusajja n'agamba owengo. Kyonna ekyakutuukako weesundanga amabeere. Neta. Kati Katonda n'oyagala obujeemu muggwe n'okyawa obutuukirivu. Abantu bonna abagenda okuwangula mukyala muliira naawe ekyakuwanguza waliwo wakyawa obujeemu n'obukyayira ddala. Katonda wo n'akusanyusa. Kati oli mufumbo ate n'akuganya n'akugulirawo n'oluggi. Okubuulira abalala bali eyo baleka ekibi. Annaani ekibi kiwunya. Ddamu osomaawo nze ntudde kakeeka. Hebrews 1 verse 9. Bayibuli etugamba nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu. Katonda wo kyavudde akufukako amafuta okusinga banno. Kankubule mukyala. Obujeemu bwe buliwo. Walinnya ennyonyi n'obeera nga Piisi na Nnyonjo n'olinnya ennyonyi naye kye wakisikira ku gundi ku mugongo bwe busungu.
n'obutamanyiirwa naye gye wagenda Abu Dhabi ewali gundi love gundi Irene Love wayingira ku mulimo kankuyise ku mulimo tugenda kusaba essala y'abasingo naye katusoke tumenyemenye ebigambo bino omanye woogwa wawe ogenda okutereeza n'oyingira mu musajja ataakumanya ataazaalibwa naawe gwe mutafaanaganya na kkalo b'omukazi ze tajja kunkyunga nyaboke bakukyunga emyaka 2 gino yagala obutuukirivu mu ggwe waliwo abantu nga mukyukidde ku Bible Empire nga mwali mulina obusungu wabujja empigi mu kyalo n'obujja eggomba gye mwali mwegombera okujja e Kampala wabujja eggomba gye mwali mwegombera okujja e Kampala Mukama n'akutwala e Saudi Arabia naye wali wafuukira abaana b'omukazi n'omusajja oyo ekizibu abaana n'omwami wa waka n'omukyala muyisinganyanga mujjawo ontegeera bulungi ekiro ky'abasingo singa akola atya okuwangula ensi eno asima omusingi n'atula ku musingi gwa Katonda ensi eno Mukama yagitonda abawangudde bakola batya bakyusa obulamu bwabwe mukwano gwange buli olabanga mukyala mulira nga bw'otudde wano kambanyumizeeyo emboozi emu ekwataganako ono mukyala wano olwaleero etuuse ngikunyumize mutesi lumu nga nkubira essimu nga tanajja ku booda nga tanatuuka eno kanyumizaani mutesi nyumiza atwaire Gloria Pulosi tobikkawo nze kankunyumize Aneti Kakooza Lukia munnamu ono nga nkubira essimu ng'ateeka amatooke ku gundi ku gaasi ng'akasajja kamukuba nga yeebaka agenda okuzuukuka buzibye takyafuluma nga ngamba ti amatooke gange mbadde naana naye gasiridde naye amatooke bwe gaasiriira yanoonya obutuukirivu n'akyawa obujeemu mu ye teyaddamu kusiriiza amatooke wuno wano munnammwe wano abawagizi muli wano kati Yesu yamujja eri gye yeebakiranga nga gasiriira ng'ate ayinaana kati abeera nankota ekitiibwa kya Mukama yayinaana naye kati abeera nankota mukazi gwe sinza Katonda kyawa obujeemu muggwe Katonda agenda kukulaga ebirungi njagala ojjukire wankubira essimu nga tokyafuluma bannange mbadde naana kanga wateka ekisiridde enjala emuluma awo yakyawa kyonna kye yali alimu n'agamba nk'oyo obwomu nk'oyo obwa singo ogenda kusooka okoowe mukyala muliira ontegeera obeeko omuntu gwe weeyambula olwaleero nsaba Mukama Katonda akuggyeko omuntu Julika buyo otudde wansi owulidde kakeeka owulira kyonna kyogenda okulaba mukyala mulira obwa singo bannange n'abaafumbirwa waliwo obwa singo obuli ku mmwe nga wafumbirwa naye tolina ssanyu muli baavu musoberwa muli confused omusajja atuuka neyejjusa n'omukazi neyejjusa oba ontegera bulungi nga mwafumbiriganwa temukolanga mukolo gwa kwanjula naye nga mukanda wange munoonyezza at least mugule kapiki ka miliyoni ezi sente zekanaakola munaziteeka munaagulangamu ebintu mugende mukyale oba ontegeera ne kapikipiki mukanoonyereza emyaka egi ka miliyoni ezi otegeera mbadde nsaba mwetunulemu bujeemu ki obuli mu maka gammwe
we waliwo n'abakyala baba baabwe bamazima gye bali abakyala balina ku byeyo abaami bali wano Uganda yamulekera abaana 2 naye omusajja mwesigwa mukazi gwe somesa omwami w'okuwaayo ekimu eky'ekkumi ekyo kyekisumuluzo ekigenda okukyusa byonna awo ogenda kuba oyagadde obutuukirivu twatandika nga abasaaga naye nga muffe mulimu obutuukirivu step 3 ne tuziyitako ey'okuna ne tugifuna kwe kuzaala esookera ddala tuweereza Katonda ontegeera gwe wegomba sooka osome wadde oyagala okusoma tugende mu maaso leero Maria tavala olimba haleluya njagala kusomako wano obujeemu n'obutuukirivu kubanga omuntu omu asobola okuba nga yaleka obwenzi ate ng'alina kyakoleera ekigaana kyova olaba musumba Mukama akuwa omukisa okwenzikiriza osome 1:1 kubanga bingi ebitugoba mu maaso ga Mukama netulowooza nti we twaleka obwenzi twamala naye nga bingi ate ebirala ebisobola okukola ki Abagalatiya 5 alina Bayibuli gendako mu Bagalatiya 5 olunyiriro 19 oba Galatians 5:19 Bayibuli egamba bwe bati nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino bwe bonna obujeemu by'ebikolwa eby'omubiri obwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi sokolindeko okusinza ebifaananyi n'obukaba obukaba si kwe kubeera mulaafu buli w'ogisanze naye waliwo obukaba bw'amaaso okitegedde obukaba bw'amaaso obukaba bw'engalo ng'oli mukaba mu bintu ebyo naye nga tobikola naye ng'oli mukaba sindika emboozi obukaba okusinza ebifaananyi okulogga owulidde genda maaso obulabe okuyomba obujja obusungu empaka owulidde okweyawula ate tewaliwo mwoyo mubi nga gwa mpaka okwesalamu ettima obutamiivu ebinyumu n'ebiringa ebyo nsooka okubuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda bwewo obujeemu owulidde genda maaso tusome ku ebibala eby'omwoyo 22 Bayibuli entugamba nti naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala okusanyuka emirembe okitegedde okugumiikiriza ng'omukazi bw'agumiikiriza okutuuka mu kiro ky'abasingo kino okugumiikiriza ekisa obulungi okukkiriza obuwombeefu okwegendereza ku biringa ebyo tewali mateeka ku biringa ebyo awo tewali mateeka owangudde haleluya ku biringa ebyo tewali mateeka kati no kankubuulireko kino waliwo abakazi ng'asaanukuka tambulira simaye abasumba bannaleero yerelelele n'alyoka akuwala katanga muwogo agenda okuzza ati ng'ofuuse lumonde ng'akuwaase nga mu kamwa ke tekaliimu kwegendereza ku nsi eno tekuliko kiswaza nga kamwa abantu tebeegendereza Yesu Kristo yeebazibwe bw'oddamu awo n'osoma ebigambo eby'olwatu ebyo abantu basinza byonna n'asinza n'omuntu munne
n'asinza ekifaananyi kya gundi. Wava dda Katonda osinza kifaananyi kya gundi. Otegedde bulungi. Ddamu osome ebibala eby'omubiri. Tuliko mu Bagalatiya 5 olunyiriri olw'19. Naye wonna oba ofunye obudde otandikira ku 17. Ti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, bya lwatu, obwenzi, empitambi. Sokolindeko. Waliwo omuntu ng'ayagala bufumbo. Tosobola bufuna mu butuufu ng'oli mwenzi. Okitegeera? Bannange nsaba Omwoyo Mutukuvu annuŋŋame. Njigirize ku bakyala abeegatta n'abasajja gwasanze. Kiki ky'oba weegasse nakyo? Ne weegatta ne Kaggwa, ne weegatta ne Joswa, ne weegatta ne Zikulabe, ne weegatta ne biri mu maaso. Ne weegatta n'abantu abo. Obwenzi, soma. Empitambi, empita embi. Obukaba. Empita embi. Obukaba. Waliwo abantu atunuulira omukazi n'alaba ng'amwambudde oba omuwala n'agamba omuvubuka ng'alina 6-pack. Yalibadde wange. Oli mukaba gwe. N'amugyamu esaati n'empale ne bokisa. Oli mukaba gwe. Weegomba abasajja b'abanno. Oli mukaba ekigenze ewala. Wafuna ne PhD. Olwaleero weerongoose. Waliwo ebintu ebitusiba nga biri mu mayina naye nga birina kufulu. Kituufu nnyo tusiba. Nga kikusibe mu situation naye nga gwe kiraba nga kya muzannyo. Mama kano nga tekanyumye. Kalabe bwe kayazunga obuzunzi empewo tekakuba ekigo. Munange gwe yakuwa omubiri mwebaze. Kali tokaleka kuzunga. Musabire bulungi. Mukama bw'aba nga wakumuwa mubiri amuwe. Tomuvuma kuzunga. Oyina empita embi gy'oyita nayo. Oyita buli Kalabe kano bannange. Abasajja bawasa. Kati zaalwangu. Ekyakulegesaawo ne bawasa zaalwangu. Zaalwangu yakyawa obujeemu bw'olimu. Yakyawa obujeemu bw'olimu n'ayagala obutuukirivu ky'oba olaba Katonda yamuwa omusajja. N'amuwesanya okusinga ggwe. Yesu Kristo yeebazibwe. Bino byebiro ebyasinga okwetereeza. Omanye kyokutte. Kyawa obujeemu mukwano gwange. Bali wano ku Bible Empire. Essimu ye yafuuka ekirala. Eri mu bintu bakazi beeyambudde basajja. Kawuula osula naye mu buliri y'essimu. Ate n'ekirala musumba kino ekireeta Kawuula. Abawala tugenda ne twambala bubi ne twekubya ebifaananyi oba ne tutambula mu kkubo omusajja n'akwegomba n'atunuulira akabina n'atunuulira entumbu ekisambi oba n'oteeka ekifaananyi oba ku social media kati abakiraba abo nga bagenda bakyegomba bakisaaliza amaaso ekiddako abeera Kawuula bikulunga. Nanti weeyambulira ensi. Kituufu. Amaaso agakulaba gakwambula naawe. Ekiwala kino kirungi. Babasabye ennamba z'amasimu mmwe. Ate buli akusaba owaayo. Olinga ali ku research. Owulidde? Ne weeyambula. Tumanyi wagenda bweru, yes, n'essimu oyina nnungi. Naye weebikkeko. Tukooyo okusabira Kawuula ate nga gwe omuggulira. Kituufu. Nogamba onankwana. Naye the way you're dressing yourself on social media. Yes. Ensonga lwaki bajja mu inbox yo nga bakutawaanya
kubanga obalaze kuba abasajja they are to be excited ku ekyo ekiba kiri ku mubiri gwo ti ono omuwala nga alabika bulungi bannange najja mu inbox yo so olw'okuba nti abeera akwagala wabula olw'ekyo ky'obeera omulaze kati naye aba ayagala kulaba mu butuufu kiki ekiriyo ekiri ludda we wamunaanika emusumba anti gwoyogera emboozi wano Yesu Kristo yeebazibwe wamma amiina n'ogamba bannange abasajja bambula abasajja abakukozesa buli lunaku spiritually oli mu bujeemu tomanyi abasajja bakukozesa buli lunaku bakuyita kagende kadde waliwo abawala nga gwe watuka ne ku extent ne weeyambula ng'omusajja ali ku ssimu long distance relationship ebyo ne bakwambula amiina send me some pics ne weepikica naweyambula ng'oweereza n'omuweereza akabina akaliko empisa eri eyazimba ng'okyali muto leka akabinako tusabe ekisa kya Katonda jamu obujeemu muggwe pulosi owulidde jamu obujeemu muggwe tusabe ekisa kya Katonda Joni agenda akitegeerera eyo nti akabinako baakukuba empisa ataakigumire kubanga yakwagala oba otegeera abakazi n'abasajja twegumira n'otegeera nti mukazi oba mutula empiso eribba okwage Yesu Kristo yeebazibwe amiina ebikolwa bye eby'omubiri biri bitya Haleluya ebikolwa bye eby'omubiri biri bitya olwaliro nga tukulosinga my dear sisters ebikolwa bye eby'omubiri biri bitya tukulosinga naye gwe olina bakawalya 10 olina bakawalya 10 noonya mutuufu oli ku research tugulire kompyuta noonya mutuufu olina John Bosco olina kawalya olina kyosimba onaanya omusajja yagamba nze mba mpita kyosimba onaanya twaba Masaka tukiddamu nti kyolyako ettooke okitegeera n'omusajja wamuwandiika erinnya nga teriggwayo kyosimba onaanya mukwano gwange tugenda kukyukira wano kyova olaba neebaza nnyo omukazi ng'oli eyo n'omusajja ng'oli eyo surely ng'oyimirira naffe ku data. May God bless you. Amen. May God bless you. Amen. Nawuliddeyo omuntu yankoze bulungi mukazi gwe Mukama akugulirewo. Amina. Nawuliddeyo omuntu ng'ayina embala ya Katonda. Wow. Naga musumba bannange mwatika ekigambo kya Katonda kitutukako bulungi naye mugira mukwate munywe ya Katonda. May God bless you my sister. God bless you. Wandaze ekisa. Amina. Waliwo omuntu abeerawo n'akulumirirwa wabeewo akulumirirwa mu situation yo gy'olimu. Weewaawo. Bino naffe tetubimanyi nti ffe tubyogera naye ogenda okulya nga Mukama akuwadde message nga naabwe yiyo gy'oli eyo nga naawe ogyetaaga. Yesu Kristo yeebazibwe. Olwali tukulosinga my brother Tony naye tukulosinga tutya okulekera ddala kyonna ebikola eby'omubiri tubirekere ddala. Nsomba nekino kankiiseewo okusinza ebifaananyi kankigaziyemu katono okusinza ebifaananyi nkufunye musumba Mukama yakumpadde naye ntandise okulaba I can't live without you.
sisobola kukola mulimu nga we are not in good condition. Sisobola kubeerawo simanyi babiyita simanyi n'olwala n'ogenda ne ku kitanda mu olwadde omusajja kitegeeza osinza musajjawo ate nga Katonda ye yamukuwa n'owulira nga tosobola kubeera wootali n'okyawa buli kimu ekikwetoolodde olw'okuba tonaba kumuwuliza tonaba ku n'owulira agamba I can't live without that woman, I can't live without that man. Sinze sisobola kubeerawo nze mpulira ndwadde mpulira omusujja gunuma nze simanyi siri yanuma ebintu ng'ebyo nakyo kiri mu kusinza bifaananyi. Kati kankubuli olwaleero nagambye nga ntandika nti kyonna ky'oliyitamu nekyolaba ekyo ne kikumalako emirembe essaawa esigala etambula. Okitegeera ekitegeeza Katonda mulamu mukwase situation eno gy'oyitamu. Ontegeera bulungi gwe obujeemu obuwa obugobe omusajja ne bw'aba yabuleese oba omukazi gwe goba beera ku sayidi ya Katonda. Bannange mwagale Katonda, mukazi gwe yagala Katonda. We are crossing today. Hallelujah. We are crossing today. Tuyingira mwezi mupya. Naye gwe n'owulira nga munno n'ogamba naye Mukama omuntu ono Mukama mundage. Surely abantu abamu Mukama akoze ebyekisa. Mukama takuwangako genda kulima nga takuwadde bikozesebwa. Yatuwa omwoyo ayogera. Ontegedde bulungi? N'owulira omuntu ng'afa ndwadde ensiriya munange omusajja yandeseewo omukazi yandeseewo nze bannange mpulira buluwulira nga mpulira ng'ekisa kya Katonda kinzikako ne nkwata ku mbooka awo ne ndyoka nkuwewenyulamu ne ndaba oba tova ku kitanda. Njagala kufa. Owe kyokka nze musumba kankubulyeko ng'oyeekera temumpa mazzi mumpe butuuna. Hallelujah. Temumpa mazzi mumpe butunda. Kiki Kawalya yandekawo nti Kawalya nti Kawalya John nti ate yaddaku naye yali Kawalya Yosefu bana bandeka omusumba. Hallelujah. N'obuuza bwe bakulekawo Katonda yakulekawo. Katonda yakulekawo. Oye yamuleeta ajja kumuzza. Bw'abanga ye yali omutuufu agenda kudda. Wow. N'omwanze nafuna bizibu. Buli angamba mbu ayirazi yabeera Kawalya nti bamenyere. Kawalya Jona. Kawalya Yosefu. No, nakanja wanafuna kizibu nze musumba basula wano ngenda kusula wano nze simanyi. Yesu Kristo yebaze. Amina. Single. Mukazi gwe single. My brother single. Njagala otunulire ebyokola engeri gy'okolamu ebintu byo. Obikola otya? Obikola ne Katonda. Yes Lord. Wawanika Katonda. Wafuuka omuwanika. Bannange Church of Uganda yasomesanga oba bagitanga ndobolo. Nga bayigiriza abantu okuwaayo nga family bagiyigiriza okuwaayo. Nga bwe muwaayo muweerayo mu family y'abamuliira. Otekedde? Nga bw'owaayo ffe bwe twagendanga okuwaayo nga ne bw'oba owaayo ku ssalirwa lya kitaawo. Like on sake of even today bagiina mu Church of Uganda bayigiriza abantu babayigiriza Katonda nti waayo. Ontegeera bulungi abakyali mu Church of Uganda baba nowano. Nja kusomesa bingi naye bannange mukwano gwange gwawaayo toweerayo bwereere. Gwawaayo toweerayo bwereere. Bannange waayo in whatever Katonda okafuna katya akakuwadde muweeko bamuyita Katonda.
oba ofuna kadi katya wa Katonda. Ekyo kigwa mu mpaka. Bujeemu obwo. Mukyala bujeemu. Bujeemu ati kigwa wano mu mpaka empaka. Ogaana owayo omuweereza Mukama agamba nange kati goba wakana ne Katonda. Goba wakana ne Katonda. Zimbadde nzandike nze. Yesu akwata hano ku milioni zange 10 kuwaako kakadde. Naye nga Mukama akusaasidde n'akuwa n'akuteeka ku stage ye milioni 10 gw'osigazza 9 lwaki tomuwa kakadde? Lwaki towa Katonda wo? Next time no ezo z'ofunye ate ne zibanga kimu kya 10 n'oba ng'ofunye milioni 10. Yesu Kristo yeebazibwe. Abantu batututteko ebyobusika lwakuwaayo. Mukwano gwange olwaleero singo olugendo luwanvu lwennyina okutambula. Mukama nkwegayirira tambula nange. Tambula nange. Gino gy'emyaka w'oyagala Katonda. Kyonna ekyakuleeta kikutuusiza leero. Abakazi kyoyagala kinene nnyo mu Katonda naye wajeema ku katono kakuwadde. Oganye omwesiga. Ate abensi beegomba. Abensi beegomba. Basaddaaka. Ebyabwe bizibu nnyo naye bizibu basaddaaka. Waliwo abakazi b'omanyi gwe mukazi gwa ndaba ng'ogamba omukazi oyo mulogo naye oba musaba ente agiwaayo. N'omuntu asobola omuwaayo gwe. Kati ate abo beegomba. Beegomba. Natuka n'okuduka mu bulokole. Nsabira olwaleero omukazi. Katonda akumpeera omusajja. Olwaleero tusaba. Mukama akumpeera omusajja naye ku luno ogenda mu bufumbo. Essimu yo ogenda gitwalira kasuwaani. Nga bwevuga omugamba mwami. My husband. Ng'ofukamira bwoti wansi. Ng'omugamba. Your phone is ringing. Ogireeta ogibisse bwoti togibikula bwoti okulaba akubye. Ng'oseka ng'agaanye. Ono ng'aseka ng'awakana. Kukuno omulundi genda. Oseka ng'agaana. Mzumba nti gonsesa. Yesu Kristo yeebazibwe. Amina. Katonda omusajja ono agenda mujja emulula ekibadde kiri mulimu. Omukazi bajja be bankubira n'agireeta ng'agivunise ng'agibiseeko n'akatambaala. Essimu ezo zigenda kuvaawo nga tokyasigulira. Amina. Oba otegeera waliwo omukazi akwata singo. Kabi owulira ng'evuze kubanga kati tugenda mu lugendo lw'obufumbo. My husband, your phone is ringing. Ng'omuwa ng'eriko akatambaala. Kama Yesu akatambaala kaliwa. Abakazi ndibukubulira abaana bange ndeka kaakano nkalina wano. Akasoosi kaakano. Mundaba bulungi bulosi gweno seka nnyo ndimukugira. Olaba oleeta oti mwami essimu yeevuga ng'ofukamira wansi ng'omuwa ng'obikulako akasoosi bw'oti. Olugenda totuula mu ntebe genda mu kiyungu ayogere ku ssimu y'amale naye mubive mu bino ani oyo akubye ani oyo. Yesu Kristo yeebazibwe. Amina, amina. Oseka ng'agaana. Abakyala muwanike ku mikono abagamba tujja kikola. Yesu Kristo yeebazibwe. Amina. Omwami ono agenda kutya okuddamu okulisiivinga essimu. Era ajja gamba nti agenza ogivuunika ku kana akapuleeti
ng'alabye akubye endowooza nga gw'omuleetera nga n'olulala evuga ng'omuleetera ng'ofukamira bakazi mwe temukyafukamira mavivi gajja kuddugala we bagamba mubujja kufuuka basiraamu Yesu Kristo yeebazibwe amiina aweebwe ekitiibwa kubanga mulungi essimu olwaleero genda ng'oli mujja ogw'okutaano Katonda agenda kulwanirira kubanga oyagadde obutuukirivu naye we muneepima ebifuba ddayo ku lisaaki kabi muneepima ebifuba Yesu Kristo yeebazibwe olwaleero lunaku lw'abasingo olwali tukuloosinga okuva mu mbeera yonna ebadde etucocca naye embeera ebadde ekucocca bwe bujeemu bwo embeera ebadde efuuse kalema mu bulamu bwo yeggwe towuliriza banange mubeere mikwano gyange just be my friend beera mukwano gwa mukyala muliira Yesu Kristo yeebazibwe amiina beera mukwano gwa nnyumba eno shuwala ogenda kutuuka weewaawo shuwala ogenda kutuuka amen ddayo ku lunyiriri twatandikiddeko tumalirize service olw'ekisa kya Katonda Maria Tavala alinga gundi alinga sitima ku 9 haleluya Abebbulaniya essula esooka olunyiriri olw'omwenda bayibuli etugambye nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'okusanyuka okusinga akwefukirako amafuta ag'okusanyuka okusinga banno automatically olwaleero omukazi ayize wano olwaleero ku bayibuli empire n'okyawa obujeemu agenda kwefukirako amafuta togenda crossinga bu crossings naye agenda kuyiwako mafuta gwe tulaba can you imagine let me say kino Mukama akoledde obujulizi ku Bible Empire naye mwebazeeko owulidde mwewazeeko mugambe Mukama kino kyali kintwala nange eno yensigo yange ey'okwebaza ng'abakazi abagenda okwebaza webaze Katonda gwe agenda kufukako amafuta wajjamu obujeemu webaze Katonda nze ndya nenzikuta ku Bible Empire naye ku nsawo yange entayi yimiryako ne Bible Empire ogambe nti guno omwezi data muguze ate wa sente meka ogambe nti guno omwezi ogwokutaano data muguze Katonda agenda kukola bulungi Katonda wo ogenda kuba owuliriza Katonda Mukama akoze bulungi nze nkimanyi sinze wabula Katonda wakoze bulungi yakuleetera bu perfect time ng'awulira enjala ekuluma nga bikusobedde katumanyi kyakuzaako lwaki tetudda maaso ga Mukama Katonda ne tumwebaza wamma mukazi gwe siyomba naye ngamba gwe ategese okwebazaakwo ng'ogenda kwebaza ng'owulira ky'ogenda okwebaza kikukankanya n'okukankanya Mukama Katonda akole ebikulu okusaba n'okwegayirira n'okwebaza Mukama abiraba nnyo amiina tukusegenda kusomoka naye olunyiri luddemu tumalirize Bayibuli Hebrews 1:9 Bayibuli etugambye nti wayagala obutuukirivu n'okyawa obujeemu Katonda wo kyavudde akufukako amafuta
okusinga banno. Katonda wo kyavudde akufukako amafuta okusinga banno. Nze nina omuvubuka gwe nawulirizanga mu mbeera ey'obuyinike, nalina obuyinike bwe mpitamu. Naye buli we nawumuwulirizanga nakkutanga. Era ku mukolo gwe ogw'embaga, wulira abantu, ku mbaga ye nali bavubuka bano abayambala essuuti, naye nga nasooka muwulirizanga ku leediyo. Bamuyita Saamusengendo, nga pulogulaamu egamba ali naawe, tozirika ali naawe. Uwi mwe Katonda mulamu gwe nawulirizanga, naye kati awuliriza bannange. Mukama mulungi. Amen. Hallelujah. Nawulira ebigambo ebirungi, saddamu maanyi, naye Katonda ali nange. Nakitegeera ti Katonda ali nange. Mukazi gwe Katonda ali naawe. Siteegi gye wajjira ku Bible Empire, omwaka guno okuggwako, ogenda kubanga otiikinze ng'otiikinze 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 olw'ekisa kya Kristo Yesu. Yesu Kristo yeebazibwe. Tuli mu biro nga yatuleeta mu biro byaffe. Tumwebaza. Ekiro kye kino olwaleero agenda kuyiwako amafuta ag'okurosinga, ag'okulaga obulungi. Si nze sikumanyi, ondaba ku kasimu, tomumanyi oba ntambuza mbaliga oba obugere bwange bwa bukuggu, tomumanyi. Ne Katonda waakumanyi, yakuleeta. Kati olina mami, olina ddadi. Kitiibwa kya Mukama. Siso kitegedde. Love God. God first. God first. God first in everything. Do with God. Hallelujah. Hallelujah. Salawo ne Katonda. Katonda we yakulaba ng'oweddemu amaanyi, ng'okaaba entakera. Wakaaba yanga ssaawa 3, 4, 5 ng'okaaba. Nagamba mwana wange jangu nkutwala eri abaana bange, ngenda kuwonya, ngenda kukusumulula. Tanyize gwe wekka, nanga nyigiddemu. Twagale Katonda. Mukwano gwange singo, kiki ky'obaddemu ng'oli singo? Mwami tonamulaba, mukyala tonamulaba, kyonna obujeemu bw'obadde nabwo mu ndaayo, olwaleero buleke wansi. Buleke mu Gwokuna, buleke mu Gwokuna, muleke mu Gwokuna, buleke mu Gwokuna. Maria Tavala akaabye azannya bw'asirika takaaba, tumumanyi ng'akaaba. Naye olwaleero atukkiriza. Katonda waamusseeko bazanyireeyo. Olwaleero otegere nti ogenda kusomoka kyawa obujeemu, kyawa embeera yonna ey'omubiri ogyenenye. Ekirwana n'omwoyo kikyawe. Haleluya. Kikyawe. Enkya Saturday tugenda kuyimbira Kristo, tugenda kutendereza Katonda. Ku Saturday, ku Sunday kwebaza. Nsaba weebaze Katonda. Gwaba abadde naffe mu wiiki eno ng'osabye, weebaze Katonda. Weebaze Katonda, ky'osabye kyonna mukazi gwe Katonda agenda kikola. Toola okwebazaako, Mukama agenda kukola bulungi. Amiina. Amiina. Mukyala Muliira, sabira basingo essaala. Mukama tumwebaza kubanga mulungi, tumwebaza kubanga atwagadde, tumwebaza kubanga asaasidde bonna, tumwebaza kubanga ffenna atusaasidde. Waliyo omukazi abadde ali eyo, kitange taata omwesigwa, tukwebaza ku lw'obulamu bwe nga ye kibadde kimusibye
nga byebyo byakola byatamanyi nti akola bujeemu mu maaso go. Naye Katonda omulungi waliwo agambye nti leero kino nkirese. Wekiba kyekisembezaayo Katonda wange kitange nkirese. Aye omuyinza w'ebintu byonna, buli singo yenna, oba singo mu maka, oba singo mu ki, oba mu relationship, oba mu byanfuna, oba mu kisebo, buli singo yenna kabaka muteeka mu maaso go. Muteeka mu maaso go ssebo, omulabise kisa. Omuddemu na kisa kyo Mukama. Leka omwoyo wasituke okusinga omubiri gwe kabaka. Kakole ebyo by'oyagala, wabula si ye by'ayagala Kitange. Osobole omuwanguza, osobole okunyweza ekyo Taata ky'omuwadde. Okukifuna kyangu naye okukinyweza. Kitange Taata omwesigwa, leka omukono gwo gulabisibwe abantu abo Mukama. Ffenna Kitange ng'otuwadde ebyo bye tubadde tusabira. Omukazi oyo ng'omuwadde ekyo kyabadde asabira Taata mu bwasingo bwe, oba badde asabira mwami, oba badde asabira Taata mu ssente, oba badde asabira ate oyo ow'omumaka eyamufuula singa ate nga bali wamu. Kitange Taata akyuke. Kitange Taata muteekeko omwoyo wo, akwagala ennyo ssebo, akuyimuse nnyo okusinga ono Taata, kubanga okusinza omuntu oba osinziza bifaananyi ng'ate ekyo kive mu maaso go, obwo bujeemu mu maaso go ssebo. Leka omukazi oyo, leka omusajja oyo omwambaza omwoyo omutukuvu agenda okukuuma ekyo ky'omuwadde, kubanga tukkiriza Katonda nti okimaze. Tukkiriza Katonda nti otusumuludde ffenna. Tukkiriza Katonda nti osumuludde omukazi oyo. Katonda omulungi, Katonda oweesigwa, mwambaze obulungi bwo, mwambaze ebibala eby'omwoyo Taata. Kaabale ayi kabaka singa abadde ali eyo Mukama ng'obujeemu bubadde bumusindika okuva mu maaso go. Kaabale ebibala eby'omwoyo Kitange asobole okutuukirira mu maaso go. Omufumbo abadde eyo Taata omwesigwa, kaabale ebibala eby'omwoyo Mukama Taata. Kitange Taata asumululwe ku lw'obulungi bwo, addukirenga gy'oli Mukama. Alekerawo okozesa omubiri, addukirenga mu maaso go nga wabaawo ekitabuse Taata, n'oyo agenda okuva mu bwasinga okuyingira obufumbo ssebo. Bw'obangawo ekitabuse mu maaso ge n'omwami we ssebo, ayingirenga ekisenge kye akukabira amaziga, kubanga yeggobeka agenda omusangula amaziga. Bw'otyo onookwata ku mwami oyo, bw'otyo onookwata ku mbeera eyo ssebo, bw'otyo onookyusa buli kimu. Nsabira buli mukazi na musajja Taata yeeyongera okukwagala, asabe obutakoowa, yeegayirira obutakoowa, ate yeebazenga obutakoowa Mukama, kubanga oyagala abo abakwebaza, oyagala abo abasanyuka ssebo. Ogambye nti onooba wange essanyu okusinga bannaabwe kabaka Taata. Kitange leka wabeereyo omukazi akutaddeko okwagala, gw'oba ow'essanyu, oyo alese obujeemu, omuwe essanyu okusinga abalala. Mu linnya lya Yesu, oyo ateekateeka okuleka obujeemu, Katonda waakuwa amaanyi n'ekisa, obulekere ddala mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Katonda akwambaza ekisa, Katonda akwambaza obulokozi, kubanga ye mwesigwa, yatuukiriza. W'omuyitanga avaayo, w'oweekwekanga yeekweka. Kati muyite, tokoowa my sister, tokoowa my brother, agenda kuvaayo mu buli mbeera. Oba olimu osingo mu bitabo, ng'ebitabo byo bikuzibuwalira, Katonda wagenda kuvaayo, yeerage mu mannya g'omwoyo omutukuvu, yeerage akufuule number 1, akufuule superstar, akufuule first class. Mukama Taata omwesigwa, leka omukono gwo gulabisibwe eri buli mukazi, eri buli musajja, nga yamanyi obwasingo mwabadde mulimu omulala nga ye obwasingo bwa ssente Taata omwesigwa, nga zeegaana ensawo ye Mukama, nga zeegaana ensawo ye Kitange. Naye kabaka wetuleka obujeemu, ogambye ogenda kutusanyusa Taata. Obujeemu tubulese Kitange, obujeemu tubulese, obujeemu tubudduka Mukama, tubusindika mu ssenyu enkalu ezijjudde ennimi ez'omuliro Mukama Taata omwesigwa. Tugaana okweyawula, tugaana okukuŋŋaana. Buli wogaana okukuŋŋaana oba weeyawudde ku kigambo kya Katonda n'otuuka eyo ne weekubagiza. Kitange Taata omwesigwa, ogwo omwoyo gw'okweyawula ne gugaana abaana b'okukuŋŋaana okuwulira ekigambo kyo. Kitange Taata tugusindika mu nsenyi enkalu ezijjudde ennimi ez'omuliro. Obwo obwenzi ssebo tubusindika mu nsenyi enkalu ezijjudde ennimi ez'omuliro. Okusinza ebifaananyi tubisindika mu nsenyi enkalu. Obukaba ssebo, embitambi ssebo tubisindika
bisindika mu nsenyi enkalu kuba bwe bujeemu obutulemeddeko bwe bujeemu obututambulirako mukama ezembaka ssebo tuzisindika mu nsenyi enkalu obwo obusungu n'okuyomba taata tubisindika mu nsenyi enkalu taata bitwale ssebo bitulemesezza okutambula nga tutukiridde bitulemesezza mukama kubanga kyawandiikibwa ssebo nti omukono gwo teguyimpawadde